akatambi kano tugenda kulaba embeera omwana omuwala eyafuniranga olubuto ku lujja gye yayisibwangamu mu Buganda eyedda. Abaana abakyali abato, munyikire nnyo okusoma. Guno mulembe si gwa kuzannya, kutwala mbuzi ttale kulunda. Kitanka kuwadde lupiya, nyikira nnyo okusoma. Bw'oliba ng'okuze mu myaka gyo, naawe olirya omugaati. Nazzi kuno omwana omuwala bwe yawezanga emyaka 11 egy'obukulu yatwalibwanga ewa ssengaawe n'atandika bunnambiro okumutegeka mu mbeera ez'obufumbo. Yamuwundanga era n'amutegekanga omukyala Omuganda yenna bwe yandibadde. Newankubadde Buganda eyedda temwalingamu baana bakyetwala, munnange waateranga okubeerawo amawemuukirano. Okugeza, kyabanga kive omwana omuwala okuzaalira ku lujja. Yasuubirwanga okufumbirwa nga mbeerera obanga nteeka. Afunye olubuto yabanga mu buzibu. Yayisibwanga ng'ekyonziira ng'alagibwa obukambwe obw'ekitalo naddala okuva eri kitaawe. Ne nnyina yabanga amutadde mu buzibu anti kyalowoozebwanga nti nnyina mugayaavu, takuzizza mwana we bulungi era yayisibwangamu amaaso ku kyalo ne mu kika gye yazaala omwana oyo. Abazadde baayinzanga okumugoba awaka n'agenda atyo oba baayinzanga okumuzimbira akasiisira mu lusalosalo mwe yasulanga yekka. Omulyango gw'akasiisira ako gwatunulanga bbali ku nsiko era nga n'emmere yafumbanga ye yekka nga takkirizibwa kuyingira mu nju y'abazadde be wadde okusala olujja. Masanya abaana mugasuule, tumize kalamu ku lupapula. Guno omulembe si gwa kuzanyisa, kutwala mbuzi ttale kulunda. Kunywa sigala n'ogwo omwenge, mwata abaana mubiveeko. Munnange oyo eyagubwanga ewaka yasobolanga okugenda ewa jjajjaawe n'abeeranga eyo. Kyabanga kizira bakadde be okuddamu okumulaba ng'emikolo egy'okumala amawemuukirano teginnaggwa. Waabangawo omukolo ogwakolebwanga okumala amawemuukirano gano era gwakolebwanga bwe guti. Omulenzi yabanga asobezza omuwala oyo yasitukanga ng'awerekerwako baganda be oba jjajjaawe ne bagenda mu maka gye bazaala omuwala oyo. Baatwalanga embuzi enkazi n'ekita ky'omwenge ne beeyanjula mu bakadde b'omuwala. Embuzi ereeteddwa baagisalirangawo era yaliibwangaawo mu bamunju bokka nga temuli munnyo. Baafumbirangako obutiko obubaala nga bulimu omuzigo omuganda n'ettooke erya nakabululu. So nga tebaakakanga mulenzi kuwasa muwala oyo wabula nga yeeyagalidde. Sagala abaana mwejjuse, tisinga nange nasoma. Wabula munyikire okusoma, mukozese talanta zammwe. Kitaonga kuwadde lupiya, bambi nawe musanyuse. Mulage nawe obuzira, lupiya tata sazisuma. Omuwala bwe yazaalanga ng'amawemuukirano tebannagamala, nnyina ne kitaawe tebaakwatanga ku mwana oyo okutuusa ng'emikolo egyo giwedde. Bo baganda b'omuwala bakkirizibwanga okukwata ku mwana we. Singa omuwala yafanga ng'emikolo teginnaggwa, teyaziikibwanga ku bijja, yaziikibwanga ku lusalosalo. Kale olw'okuba olwa n'obuswavu obwavanga mu mawemuukirano ago, abaana ab'obuwala edda beewalanga abalenzi era ne bakuzibwanga nga beesimbu, nga ne bwe baafumbirwanga tebaabanga beemakuze nga bwe guli ennaku zino. Nkomyawo bannange, nzizeeyo kunoonya birala. Ddala emboozi tebankadde. Abaana musome nnyo, temugayaala, munyweze ekkalaamu. Oluzungu mwe muli ebirungi, mukazi oluzungu. Mw'emiti emito gikomeza ekibira mukuze eggwanga. Unyumirwe ebyafaayo ebyawano n'ebyawunaayira ebya Buganda ne bassekabaka abaabula abakulembeze ba Uganda abaasooka biki bye baakola abaffe lwaki baamaamulwako kati nno otuuse subscribinga ku YouTube channel yaffe twejjukanye emboozi tebankadde.